Olunaku lw'eggulo, kkooti enkulu y'Emiriza Ttabamiruka yategekeddwa ssentebe w'ekibiina Wasswa Birigwa oluvannyuma lw'abamu ku bannakibiina okwekubira endulu nga baagala ayimirizibwe. Kyokka abategese Ttabamiruka ono baakalambidde ku ky'okugenda mu maaso n'enteekateeka zaabwe. Ku Nature's Green Beach Resort e Busaabala we wategekeddwa okutuuza Ttabamiruka ono era naffe gye tukedde. Kyokka we tuukiddeyo nga mpaawo kabonero konna kalaga nti waakubeerawo olukungaana lwonna. Mpaawo omuntu yenna atuuse oba omukungu w'ekibiina kya FDC okwetegekera Ttabamiruka ono n'ekifo babadde balina okuteeka obutebe nawo wakalu, ekyongera okwoleka nti oba oliawo Ttabamiruka ono ayinza obutabeerawo olunaku olwaleero. Era okujjako okuwulira ku bunyonyi obukaaba mpakataaba era naffe okwongera okufuna kawewo akava wali ku nnyanja nga bwe kajja eno ku beach, tewali ky'amaanyi kigenda mu maaso. Nga tukyali awo we tufunidde amawulire nti bano baakuŋŋaanidde ku ofiisi za Dr. Kiza Besigye ku luguudo Katonga era ne tudduka zambwa okutuukayo. We tutuukiddewo nga bamu ku bakungu bali mu kutuuka era balabiddwako nga bava mu motoka nga bakkalira mu weema, era we batuula we batuuse ne wafunda abamu beesanze bayimiridde. Wayise essaawa esukka mu bbiri nga tewali kigenda mu maaso anti ssentebe w'ekibiina Wasswa Birigwa tabaddeewo. Wabula nga bamu bafunyemu obweraliikirivu ate tukitegeddeko nga ssentebe Wasswa Birigwa bw'abadde abuusiddwa ekikomera okuyingira Katonga. Ono akubye ab'ebyokwerinda ekimmooni ababadde basazeeko oluguudo lwa Katonga. Today, they surrounded this place thinking he would not land here. Can you doubt that Ambassador Birigwa is unbloggable? Guno si gwe gusoose nga Birigwa abuuka ekikomera nga ne gye buvuddeko ku kitebe ky'ekibiina Najja na Nkumbi yabuuka ekikomera okwetaakuluza kubeera eyalumiriza nti baali bamuwambidde munda. Mu bwango obw'ekitalo, omwogezi w'ekibiina Ibrahim Ssemujunganda aleese ebiteeso eby'enjawulo ng'okwongeza ekisanja ky'obukulembeze obuliko n'emyezi mukaaga. Ekiteeso ekirala kibadde kyakuyimiriza pulezidenti w'ekibiina Patrick Amuriat, Ssaabawandiisi Nandala Mafabi n'omuwanika w'ekibiina Geoffrey Ekanya, era wateekebwewo akakiiko akabanoonyerezaako ng'era bino bisembeddwa ne biyisibwa. Suspend from leadership of the party the following. First, party president Engineer Amuriat. The secretary general Honorable Nandala Mafabi. The treasurer general Honorable Ekanya. Okusinziira ku kiwayi kino, kati Loodi Meeya wa Kampala Erias Lukwago ye pulezidenti w'ekibiina kya FDC w'ekiseera. Tuwereddwa obuyinza obw'ogenda mu kooti okukyalenjinga oba okuwakanya delegates conference yayitiddwa tetulebuka bamwenda nga mukaaga. And of course we shall free our headquarters at Najja na Nkumbi. Dr. Kiza Besigye abadde ayogeza amaanyi yeewaanye nga bwe bamezzi abalina ensimbi ababadde baagala okulemesa Ttabamiruka waabwe. We can defeat those with money although we don't have money. We shall not be prisoners of money. So those who wanted this delegates conference not to happen said they will not give us money. Has it happened or hasn't it? Ekiddiridde kubadde kuyisa bivvulu okuva mu bawagizi b'ekiwayi kino. Walono n'asazeewo okukuba press up okwongera okuwaga. Bano era basiibudde abakulembeze baabwe oluvannyuma lwa Ttabamiruka ono mu bitiibwa. Bino we bijjidde ng'oludda olukulemberwa Ssaabawandiisi Nandala Mafabi ne pulezidenti w'ekibiina Patrick Amuriat nabo bateekateeka Ttabamiruka omulala okukyusizaako obukulembeze nga 6 Oktoba 2023. Onako olw'eggulo omulamuzi wa kkooti enkulu Esta Nambayo yayongedde okuyisa ebiragiro ebiyimiriza Ttabamiruka eyayitibwa ssentebe Wasswa Birigwa. Wabula ab'oludda lwa Birigwa nga bagamba nti ebiragiro ebyayisiddwa byabadde biyimiriza Ssaabawandiisi Nandala ne pulezidenti Patrick Amuriat okutuuza Ttabamiruka, wabula si bo
era nga yensonga lwaki bo bagenze maaso n'okutuuza Ttabamiruka ono. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.